Ah, mwebale nyo kubanga mukwasaganya emirimu nsubira muri bulungi nyo mwebale kubirayo. Munange ensonga muwadde mukibanyi nti COVID yona yanonye ebintu. Walo kafani kano nyagala wikirifa kabasuulireyo. Akafani nakajje ku Ministry of Internal Affairs. Wali webakolera passporta. Ku ministry awo webakolera passporta ensonga zaatabusedda. Ntegeddeko nti line ya passporta etandikira ku saawa 9 ez'ekiro. Abantu babeera bali ku Ministry of Internal Affairs balinda passport. Kino kitegeeza ki? Ekireese ekyo, those are effects of COVID-19. Abantu abalina emirimu gyabafa. Abantu abali okola bizinesi zaabwe abasinga zaggalawo. Abaana tebasoma. Ebintu bingi byayonoonika. Kino kifoosinze bannayuganda bangi nnyo abawala n'abalenzi ne basalawo beteeketeeke kubanga teri afuna passport ng'agenda kusigala wano. Passport si national ID. Buli alina passport mu ngalo y'abasinga obungi era bagenda kutravelinga. Kizibu omuntu okulowooza ku ky'okufuna passport nga tagenda kutambula. That is the fact. It's so hard. Omuntu okufuna passport nga tagenda kutambula. Kiringa omuntu okufuna driving permit. Era oli ndi nganazo okugera ku permit. Eira abaine mutoka jiafunye nyagenda ovuga obalo ya musubizo omulimu. Bwokitegedde tebiringa national ID. Munange mwina amategeeza abali ebweru. Mwinzo kwa mukoye okubeerayo. Mukoye mwagala kudda. Some of you are feeling homesick. You're feeling lonely. Mubi wa tebitegerekeka. Mwagala kudda Kampala, mwagala familia zamwe. Abafe njagala kubategeze Kampala wocha kati. Enamba y'abaana abanoonya passport basobola okubanga bagende ebweru. Eyitiridde obungi esusse eri beyond the expectations. Omuwendo muyitirivu nnyo ogwa bannayuganda abali eyo abaagala okugenda. To an extent, the office ya passport bobe agala kukwata ennamba ng'obudde bukyali kikwetaagisa okukeera ku saawa 9 ez'ekiro. Mbadde nga ngobeera zino kampuni zitwala abaana ebweru naye buli kampuni gy'otuukako wajjudde. Abaana rate kwe bafulumira esusse obungi. Abaana bayitirivu nnyo abaagala okugenda. Ne bankwadde prosesi y'okutambula ntono. N'olwekyo tusaba gavumenti kulembera eri mu ggwanga emirimu mwe gyabalimu providinga. Abaana baffe bateeketeekere a smooth landing. Abaagala passport okugenda mu ziwayo ng'obudde bukyali bagende mulembe akalubiriza. N'abagenda ebweru mbateeketeekere embeera gye bagenda basange ebituuka birungi basobole okukola kubanga muwana emirimu gy'abalimu tuwa. Rate abantu kwe beyongedde obutaba na mirimu eyongedde okubeera ennene ennyo nga bw'okiwulira. Eyongedde okukula, eyongedde okubeera enzibu oba onfuna. Kakati nawe ebintu ebyo byongedde okuba nga bisobera n'ebyongedde okuba nga bitabuka. Naye nga embeera yeeyeeriwo so far currently mu ggwanga tetulina kyakukola. Twagumye dda tusobole okuba nga ebintu byetegereza otherwise biba biriwo. Nze bwa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera ffe tulina okuba nga tuwuliziganya nammwe.